Kyolifa Tewelabidde? What is it that you cannot forget in your life? Era ani oyo eyakikutuusaako? Who is that one that made you go through that? Kyolifa Tewelabidde. What won't you forget in your life? Yogerako nnyo. Speak louder. Musumba Mukama yebazibwe. Amiina. Manya gange mpitibwa Shakira. Musumba byandifasira bidde bingi. Kusookera ddala kiri ku maama wange. Ndimu okubonyaabonye, ndimu kale okuyita mu mbeera embi lwa maama wange. Maama wange muntu wakwagala ssente. Kye ssente n'ekiteeka ebbali. Naye nina ennaku buli wenkirowooza ntulaawo ne ŋŋamba nti oba lwaki. Jjajja wange maama wange omukulu bamuyita Aisha Nabawobya yafa. Niwe yafa waayitawo oba mwezi oba ne kuddako jjajja wange omukyala bamuyita Rema Namukwaya, erinnya libanzibulamu erya Namukwaya. Waayitawo ebbanga ne wafaawo maama wange gwaddako bamuyita Nalukwago Mwajibu. Ne waayitawo wiiki emu bbiri bbaawe n'agoberera. Waayitawo awo ebbanga wayiseewo emyaka giwerako kuba jjajja wange yafa ndowooza nga nina emyaka 11. Maama wange yalina ssente ng'ebiseera ebyo Mityana ng'akola ku leediyo y'Emityana ng'alina ssente kale nga ne wajja mu kyalo naye nga nze tantwala ng'omwana era nze nakula manyi jjajja wange ye maama anzaala era yamala kufa ne ndyoka ntegeera nti oyo maama. Naye maama wange mu kifo ky'okunzizaayo ku ssomero yantwala mu bwawusigalo ne ntandika okukola nkoze mu mabaala bawo baagadde okuntwala mu bimansulo nkoze mu bayimbi kale nga nze mbonya naye nga maama wange alina ssente talina mwana gwaweeredde mu baana be. Nze nakoma mu kibiina kyakubiri nakyo saakimalaako ne nfuna abasajja ab'enjawulo ng'era bava maama naye nga waliwo omuyimbi omu abasinga bamumanyi naye ng'ennyimba ze teziwulikika nnyo bamuyita Lasidi yayimba oluyimba lwe bayita Musege. Nakolako ewuwe bwawusigalo nayina ebyera emyaka egyo 11 kitundu. N'ayagala okunzizaayo okusoma bambi ne mukyala we. Maama we yawulira yadduka misinde najja nannonayo n'enzunga yiyo najja nankumbi yiyo katwe yiyo ndejje ku myaka egyo naye nga wawulira nti bankolera kino maama wange Mirembe Asiya ng'adduka n'akola ki n'anzijayo. Era waliwo ekamooki eyo omukyala baali bamuyita manyi lya Mama Kale era yali agenda kunzizaayo okusoma. Najja misinde nnyo n'abagamba jjajjaawe yafudde mutwala kuziika. Kumba ntwalawo Namanve mu woteeri kola mu woteeri ye. Saakifaako ne ngamba kiri fayini ne baganda bange nabasangawo kyansanyusa ne nga kasita asanzewo baganda bange. Naye ennaku gye nnyina simanyi taata wange gwangamba oli wamubuuza Mirembe muwala oyo taata w'omwana oyo yani oyo mutizeedi n'avaawo oyo Ziwa yamuzaala kyokka Ziwa gwagamba taata wa sisita wange bamuyita Amina bamaama ba Luganda naye yagamba gwe yasooka okwagala kyokka mwami oyo yajjako eyo lumwe Namanve ne ngamba ono waba taata wange kankakase yalina ssente ne mugamba taata nina kyenjagala ati waliwo omusajja era maama gwe yali ampangidde ku myaka egyo 11 ye yajja namulaba. Maama akuzaala ng'akupangira omusajja? Maama nzaala Mirembe Asiya ng'olina emyaka 11. When you have 11 years? Egyo bamuyita James ne muga James taata wange wuyo yazze James n'akwata emige 10 ezo n'aziwa omwami oziwa ali mu bende kati. Taata we namugamba omwami Ziwa ne muga taata ndabye kafupeti kali nkola ki nkaagala. Musumba yajjayo 15 n'azikwata n'akola ki. Banyuma ne mukubira simu awo ng'agenze ne mugala ne taata baganda bange mmanyi Amina yekkaye naziwa n'angamba amazima Shakira gamba maama wo akulaga ekitabo bw'oba oli mwana wange bulira erinnya lye ery'ekika. Ne ngamba nte ne nkubira ne kojja ne mugala kojja lwakuba yafiira mu accident. Kojja wange n'angamba maama wo tafumbangako wa Ziwa kati akubuulire nange ne neebuuza ne ngamba we mbanga ddala Ziwa yanzaala lwaki erinnya lye nnina lya bukojja. Nze Namukwaya Rehema Shakira jjajja wange omukyala yali Namukwaya Rehema lwaki nyina mannya ga bukojja nesikipaako ate nga masomi ng'ate masomi nga kyo nesikifaako naye nga maama wange ambuzaabuza nembeerawo. Juuzi wano jjo ly'abalamu omwami bamuyita Kabugo nali mukolera Kabuga ngamba muwala tukole wano kati ng'alina mukyala we muzito ne mukyala we nanga muwala nsaba omperekero kati ngoyo Kabugo muyitako jjenge gye beddira ogumunani ne maama
neŋŋenda ne muwerekera mukyala we kumba ntwala amusawo muganda kati neŋŋamba neŋŋamba mukyala we ne mugamba Rashida nyina okubuuza kwona omwami ddala ndizuula ekika kyange mugamba munaye ssebo sheeka nsaba kukola ki kumanya taata wange ekika kyange nkuze kutuuka nosimanyi sajja nga mpa eddagala nti genda olinabe lwasooka yalimpa ne limbulirako mu kkubo nenzirayo n'oyo omukyala ne muga eddagala lyakoze eki lyabuza naye nga katwala lino eryokunaba kyonaafunamu ojjo ŋŋambe nendoota ate nga ŋŋamba oli wanyonyi ate toli wanyonyi oli wamamba ate toli wamamba ne bimbuzaabuza naye kati wetwogerera maama yagaana yaddala okulaga kitaawo ne kati musumba ate ekisinga okundumako ebyo byonna abo bonna benkusomedde bagamba abaafa kigambibwa mbu ye yabatta ekyo musumba kinnuma nnyo okubanga n'omukyala gwe nali era nze essaawa zino musumba nze kyendifa serabidde era ŋŋamba essaawa zino jjajja wange okufa senga nnyabo ye yafa kuba senga nasoma senga buli kimu kituusa abasajja musumba nze wekubalya abasajja benjagadde ngenda kuweza mpezeza emyaka 2 mu esatu nagiweza mu gw'omukaaga abasajja balinga bameka abasajja ekitono nnyo balinga 15 naye nga nze emyaka gyange naakafumbirwa abasajja kandi abasajja abo naye nga yonna gye nazaala omwana omu ndooza gye nafumbako omwaka ate nagwo tegwawera naye nga okkiriza nti mukama asobola okukukyusa kubeera senga asikiriza musumba ebbanga lyenkulabidde ddene kubeera waliwo olumu nalina hoteri gye madde nkolamu navaayo ogw'omwenda obanga 3 naye twali awo mukwano gwange bamuyita Julie so yangamba yali asabira wanedda nga kyaki eno yakatandika kati alina essimu nga nze nkyalina kange kamapeesa naŋŋamba kati alina essimu omuvubuka gwe twali tukola naye sande nagamba bannaaye mujje mulabe gano bakimanyize ne Julie tuli baani naye oli yavaayo bamanyize okusinga nze bamanyize ndi timu pasita Iga ne bagamba kubeera nze yali asigalayo ekiro nga tufumba ekyeggulu tuvaayo ssaawa 3 ne bagamba bannaye pasita Iga yafiiridde katuuti oluvannyuma lw'okukola ki lw'okubuulira okusabira abaana emmere yannema ofumba nentuula nga bagambye pasita Iga afudde afiiridde katuuti kuba balina ke balaga ng'oli awo wansi osabira omwana pasita Iga natuula ebiyengeyenge naye nga nze sikabira nko muntu ng'afudde ebiyengeyenge byajja ku maaso Julia nangamba Shakira ate nga ngamba asabiranga nanga Shakira oyo musajja mazima nze mwagala bwagazi naye mufere ne mbagamba mama wange era nga ne mama wange kati ku lunaku lwe yejjusa twafunako ekalo n'olyombo musumba mama wange yaŋŋambako musajja yanjagalako bali bamuyita Steven eyo namayo babamanyiyo simanyi saidi z'emukono ewatone musajja yali anjagala nga lunaku ampa omutwalo ogwo mama wange yayimirira bwati Steven yakwagalako ekyo kyose sirina kiddala ddala kyakwagalako nga mama wo yakugamba ekigambo anzalira ddala nga nze first born we yakubuuza nti Steven kikyakwagala kyesirina nakozesa eŋŋombo y'Abaganda wagira mekezo gye saalina mbwokola ki wagira mekezo nze zesaagira zatagira musumba yali ategeeza kyali ategeeza tokikubawo don't act it out musumba nasirika maama akuzaala yakubuuza atya your mother questioned you like what wagira mekezo nze zesaagira wagira mekezo how many did you do zesaagira that I didn't do ye musumba mbaba nayiba bayimirira bonna n'omusajja yennyini weewuunye nga naye ali awo omusajja akwagala you beloved your husband awo musumba naye ng'awulira maama wo ng'ayogera ebyo when he's hearing your mother speaking such words maama wo ng'akubuuza nti ki Steven kyakwagalako nze sekisirina sirina musumba nga maama wange miremba mwagala kuba yeyanzaala kuba senga teyanzaala saali baddewo naye nga mbuuza ebigambo ebyo mama wange n'atuuka n'okumpangira ku basajja abalwadde naye nga yafa ki afa ssente musumba nze ennaku gye nyina ku mutima kuno ya mama wange okubeera ku basajja ab'enjawulo musumba kwegamba nze bingi ne baganda bange bennyini ate bw'omunyiza ne bwagamba mwana wange nakubira si mwana wange paayo omutwalo namugamba mama sirina akale ye bulaza wange anzirako kawuma ye ndowooza banakubira era nze nagala ne bankubira essimu simanyi kuba ye yanga gw'oli fobba ne bwe kaba akantu kati ni bwe kati musumba simanyi abba gwolaba afuna emikwano egimuzimba naye
era afundikira ng'agootaanye bw'atyo yabba n'ebyange byennyini ne weelekawo simu yange era sirekawo simu yakanzibako ebintu ebitawera. Naye nga maama yamugamba nti gw'olifa bubbi. Bw'atyo bw'olifa ne bamutwala n'eruzirayo yennyini n'amuwaako obujulizi ekyo ekisiraani musibe musuma maama waffe tetumanyi. Ayinza okugamba leero ndokose enkeera najja ng'abeeyuka tugende wa Brazaloni koze sina gye ndaga gye nsibira omanyiyo. Emabegaawo era yajjako mwana wange njagala tugende ne mama Namuddu. Mama wange Namuddu abeerawo Kyebando. Tugende wa Brazaloni. Koze pasita Iga namulabye ku TV ng'agamba abantu ng'alagula abantu. Mbe yalagudde nange nabaddemu nga n'engoye zange azoogera baazibba. Kati ebyo ngamba Brazaloni bye simanyi genda nange ngenda waayiga. N'agamba munne omwana amuvuddeko musumba. Nze simanyi ebyange bingi wentandika okubinywa byonna ne biggwayo. Buli muntu ennaku gy'ojjudde ku mutima gwo njagala Mukama agikyuse. I want God to change it. Awaladde amasiga Where there's been tears, waddewo nseko. to receive happiness. Abawadde ennaku Where there is sorrow, waddewo to come essanyu. other happiness. Genda matters. bakukyuse. Let God change you. Genda bakukyuse. Then let them change you. Ndeetendete. Lesa. Ndeetendete. Lesa. Ndeetendete. Lesa. Can I bring Sumulula. Mama kubalipeya. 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 Katonda waffe. Mama kubalipeya. Kubalipeya. Katonda waffe. Ona kubalipeya. Kubalipeya. Ye Yesu wange. Yesu kubalipeya. Mama kubalipeya. Akyusa endabika. Yesu kubalipeya. Yesu kubalipeya. Yesu kubalipeya. Tata kubalipeya. Mama kubalipeya. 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 Katonda wange. Kubalipeya. Kubalipeya. Ye Yesu waffe. Mama kyusa n'endabika Katonda wange. Akyusiza endabika Katonda wange. Kubalipeya. Kubalipeya. Ye Yesu wange. Kubalipeya. Kubalipeya. Omutonzi waffe. Kubalipeya. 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 Katonda wange. Kubalipeya. Kubalipeya. Ye Yesu waffe. Yoga abaagala Yesu sibalengera yogera abaana ba Yesu sibawulira abawagira Yesu sibalengera abaagala Yesu sibawulira yoga abaana ba Yesu sibawulira abawagira Yesu sibalengera abaagala Yesu sibawulira abaagala Yesu sibalengera abaagala Yesu sibawulira engalo zibaza Mukama tugwisa lingala Wanna dance. One, two, oh yeah. Wow. Microphone to you. So gokola ngani? Nze katumwa gwe bafuseeko amafuta gwendeeta. Gwe bafuseeko amafuta goleeta. Genda kankutume. Bw'onoowulira akagombe k'ebidongo. Amina. Bw'oleeta omulala. Mukama akuwa omukisa. Wampa ssebo leeta omugalo yaffe. Musajja wa Kabaka omuzinda. Wambwa ssebo. Service mukyusa. Nyabo. Lady, yogera nnyo weewulira otya? speak louder. How do you feel? Mpulira essanyu ly'amaanyi nnyo kubanga wadde okukirootako obuluusi madde sikirootangako. Are you sure? Naye kakasa? olwaleero abalabe bange mbalinnyeeko. Abalabe bo balinnyeeko. You put down your enemies. Baneekawaala.
apasita igabizaayo olabye Pastor Gawo sends them bwonyiridde back. ondaba musumba okimanyi nti oli mukazi mulungi bannaye Do you know that you're very beautiful? sumbandaba kyokka olina figa nga You have a tulabe figure. Let us see. tambula mu kyokka bannaye muwala yoli misi sikuli moli misi imwana moli mboko otyo ono mwana limboko wama moli mboko sikuli moli swanyu abange kisane kufiga mamba banange mulabe mboko ima moli misi sikuli moli swanyu mubira yesengalo Clap for z'amaanyi Jesus. ki kyobaliza mukama What are you thanking God? musumba nebaza mukama olwa kino kyentuuseeko olwaleero era ne nebaza mukama akozesa musumba yiga wabula pasita yiga nkusaba ekintu kimu buli wobeera ku tv obenga osabirirako kubanga sirina lunaku lwenjusa nga sikulaba kube ku makya kakube ekiro ku abs tv At ABS TV. era ku sande naliko era nebaza mukama nkozeseza okujja wano kuba musumba okujja wano nebaza mukama kuba nze mbadde sirina adde olwanga namenye kabokisi kembadde nsondera ogulira omwana wange ekirabo kya baside nga yeze emyaka 7 nakamenye nga mulimu nusu 9:5 kentombuliddeko era kekanzizaayo olwaleero olabye yesu bwakwambaziza mu ddakiika Have you seen how Jesus has raised you in omanyi minutes? sente z'oyambadde awo Do you know how much you put on now? yadde omusajja yali ankinyeeko olugoye olw'5,000 taliiyo yesu omusajja yesu akwambazizza But Jesus has raised you. genda ekyambalo ekyo mwana wange ow'obuwala musumba kikuviireko okukyuka Let emirembe gyo gyonna Be the beginning of your life to change. mu linnya erya yesu In the name of Jesus. god bless you Mukama akuwe omukisa. Bangi? Aha. ekintu kimu Eh, tumasaba kukwatako mu ngalo oyagala kunkwatako mu ngalo engalo ziba You zaye want some oba shake? oyagala ndehaaga Do you want the hand? wanti yalihaga buhaga ye yaleta kanyambereke just haga kikyolifa What Tewelabidde is it that you cannot forget in your life? era ani oyo eyakikutuusaako Who is that one that made you go through that? tosobwa pulogulaamu yo Kyolifa Tewelabidde wano ku ABS television okuva ku Monday paka ku Lwokusatu ssaawa 4 ez'ekiro